Okusinziira ku Dr. Emmanuel Ssekyeru nga yakulira eddwaliro ekkulu e Kaliisizo, omuwendo gw'abasawo abakwatiddwa ekirwadde kya COVID-19 mu ddwaliro lino gweyongedde okulinnya mu ssabbiiti emu. Tulina abasawo abasukka mu 10 abakwatiddwa obulwadde obwa coronavirus era nga twabawa liivu ya wiiki 2 okugenda okwejjanjaba. Ssekyeru agamba nti omuwendo gw'abalwadde aba bulijjo gwetemedde eddala olw'okutya ekirwadde ekikutte abajjanjabi. Nga kituufu ne numbers ku woodi zikendedde olw'okuba batya nti nno mu ddwaliro waliyo obulwadde bwa coronavirus. Naye nga ntwala omukisa guno okukubiriza abalwadde bonna abali mu byalo bajje mu malwaliro. Abalwadde bali wadde we bali naye tubasegregatinga. Kyokka eddwaliro lino obusobozi bwalyo bwa balwadde 2 bokka abali mu mbeera embi. Ate ng'era n'abo abalwadde 2 tetusobola kubeera nabo okumala bbanga panga. Okumanejinga kuno tetulina machines ze bayita monitors ez'amaanyi ezigaba oxygen. Musawo n'agamba nti mu ssabbiiti 3 zokka eddwaliro lyakakakasa abalwadde 187. Abasinga obungi obulwadde bwabwe busaamusaamu, naye nga n'abo abalina obulwadde obukuze ddala obubatawaanya obutabasobozesa kukola mirimu gya bulijjo bawererako ddala. Olw'ebbula ly'ebikozesebwa n'ekifo ekifunda balina ekirowoozo eky'okutetenkanya okuwa abalwadde abasingawo ebitanda, naye nga nakyo balaba kyabulabe. Kati abalwadde abali mu mbeera embi basindikibwa Masaka. Kyokka tutegeezeddwa nti disitulikiti y'e Kyotera yafunye ddoozi 850 ez'eddagala erigema COVID-19 lye bagamba nti kuno kusiwa nsaano ku mazzi bw'ogeraageranya n'omuwendo gw'abantu abalina okugemwa.